Akasolo akatono awoomerwa, of course, lwaki nedda? Bannange, ebintu bino eby'obusolo mbiraba. Okunyumirwa ka sexy tekiriiko musajja alina mugo gwa Musa gutyo oba munene oba mutono. Nedda, ebintu bino nabyo birimu fitting. Ntegedde mukwano. Nabagamba nti abasajja nga bwe bali ab'enjawulo, naffe abakyala tuli banjawulo. Ojasanga omukazi, sorry, ojasanga omusajja ng'alina omukira nga munene, nga muwanvu, kati n'abakazi gye bali, ng'alina akasolo ke taata, nga kawanvu era munda nga kagazi. Temunkwata bubi, nga si kagazi because of yazaala abaana bangi oba nti azinibwa nnyo. No, naturally bwatyo nga bwali bwe yatondebwa, nga bwe mulaba abasajja bwe batonda abalina emikira emiwanvu eminene. Are we together? Then ino sanga ate omusajja alina omukira omutono ng'ate mumpi. Na bwekityo omukazi gy'ali alina akasolo nga kampimpi ate nga kafunda. Era tuli together? Mm-hmm. Kati awo wennyini nnyini omusajja ono gw'obuuza ow'akasolo akatono. Meaning alina kufuna muntu ng'amufitinga. Meaning naye alina kufuna ono alina akasolo akampi nga kafundamu. So sorry, ow'emmana empanvu engazi. Singa afuna ono fitting ye, buli kimu kiba kitambula bulungi. Okusinga okufuna oli, bw'afuna oli ow'emmana engazi nga bona ofuna omusajja w'omukira omuwanvu, omunene, aba agenda kugwayo bugwa, abanga agwa mu luwonko. Omanye ekidiba, nga bw'olaba akantu kano, kati ye aba bw'ati. Abatakona side, abatalina w'ajja. Omukazi abatamuwulira, n'omusajja abatamukola ki? Abata mwulia. Nesinga afuna fitting ye. Muganda wange chiba chigwa. Baba benyumirwa kubanga baba betu kabulonji. However, ojasanga ebintu bya sexy bino. Na vya bidimu ebyo busolo kwesima. No kukua atagana. Kubanga ojasanga omusajja nga fitting abulonji omukazi. Nga siga machu wata mwagali. Ngo omusajja yagala omukazi. Kazi nga yakula bulungi, matako nga kwegali, bulichimu nga kwechiri. Na yengo yabatu uko kwezi na mchintu chino nga techigwa. Nga tamu uome na muya denaka. Weba na wakazi vyo uli ati teyampo miro. Soluba tebuwa kuatagana. Che chino uchisanga. Kati ateno usangoli nga siga antu vaya kula bulungi. Nga siga mantu uba ina chisiga antu uba muagala nyo. Nga bata andi uko kwezi na nga gugwa. Nga be uomerwa, nga be nyumirwa, nga webeta andi kabuziwa nebucha. Tulifena. Ngomwana tunewa waba kubide bukubizi simu. Egenda kutoba, oyime, oyoyo kukwatako. Omusajja ngobo mkubide simu, agenda kuyima. Biba na haba imiria weba tinga bali kusimu. Na asitula muko wanu. Nga kasimu kavuze. Yeah. Tulifena abo Luganda. Are we together? So, nacho wechiri. So, chirimu chiri fitting, chirimu na chino. Omuntu gomunyo nyola chine, echo busolo kwe simu. Kubanga, bamba gambe nchaba nae, osobolo sanga omusajja, katinga abakyala jemba ntandikira, omusajja nga bobeera naye akulaga nti towooma. Naye nga ate bw'odda ku saidi y'omuntu gwe mwe fitting obulungi. Obusolo gye bukwataganye gye bukoonaganye, nga ye agenda kutendereza nti ate owooma. Abakyala abamu mu bifuna, era nze munkubira nnyo essimu nga bungamba nnyo ku nsonga eyo. Osobola okuba ye singa oli muwoomu, naye ng'omuntu gw'oli naye si maakiyo. Okitegeera? Kale nawe omusajja osobola zino omukazi ng'ekitufu owulira tekiggwa. Basiga nti obatu omutuuka ng'omukira gw'ogulina mulungi nga bw'omuyingira omuyingira naye nga bw'omuyingira tobitegeera naye ng'ate olina gy'olaga gy'osobola obitegeera. Kale bw'oba omutuuka katukubamu akafaananyi ate nga tomutuuka ng'omuyita mbuyisi nga bw'oba n'ogingira oyitira wano bw'oti n'ogguke ojula kuggukayo lwakuba bwe tusobola kugguka. Singa byali tubigirako nga bivaako ne bikutuka kakutuka ne kagwayo ne mukanoonya bunoonya ne mukubayo ne tooki. Kubanga obatu omutuuka ye aba mugazi kyekyo kyekyo. Kati ate ow'emmana enfunda ba Luganda. Nga kasolo kampimpi nga kafunda kali kenkugambye ne kagwa kuwa omukira omuwanvu omunene anti aba amusi. Oyo aba agenda muzi n'amutte busi. Because aba tamu. Kati muyina ka party kamwe. Akesawe eyokumala. Muba temufugika. Muba temukyafugika. Kati awo oba omusanti oba ogenda muva buli lunaku guba musaayi gaba maziga nga si maziga ag'obuwoomi manyi mugamba abakyala simanya ebitukalaba ebituwamira ebikaaba ebitukaabya awo ebintu biba bikyuse gali gaba maziga ga ddala